Yigwa Luganda mugabo tikide. Na ya tera waliwo amakulu amalala ag'ekigambo kikuuno ne wakubadde olero sige tutunuulira. Nenga sunaba kuvira ddala ku kigambo kikuuno era kitugwanira tutunuulire ku makulu amalala ag'ekigambo ekyo nga kitegeeza ebizibu. Kitegeeza ennaku ebizibu. Kitegeeza akachwano. Kitegeeza emitawaana. Mtu bwafiirwa nafiirwa munne nafiirwa muntu we ebizibu bingi ne bimutuukako oba bamubye oba bamwokeredde tuyinza ha kino kikuuno. Mumbere fanda bwetyo ekikuuno kye tuba twogerako tikibeera kyambu abasebo ne banyabo n'ekiba kitegeeza kya bizibu. N'olwekyo weŋŋambira ng'olulimi Oluganda lulina ebigambo eby'enjawulo oba ekigambo ekimu kiyinza okubeera n'amakulu ag'emirundi egy'enjawulo nga bwe tuwadde ekyokulabirako eky'ekikuuno ekitegeeza embwa ennyinji oba ebizibu ebisusse nze kirwanasozi.